Yes, school PROJOURN media ti ekisula ennyonyi z'amagye ensangi zino mu ggwanga erya Uganda tewannayitawo wiiki ziwera bbiri ate mwatuna endala egudde kyaddaaki ennyonyi ya magye oba giyite helicopter ate mwatu egudde saidi za wali e Kabarole district yonna n'ekwata omuliro okukakkana nga bonna ababaddeko bafiiriddewo mbulaga ennyonyi eno ey'amagye kigambibwa okuba nti ekurashinze mu kifo ekimanyiddwa nga Nyamisigiri village Kichwamba sub-county wali mu Kabarole district era nga ba eyewitness bagamba nti ennyonyi eno yabadde egenda Congo era nga eva mu kifo ekimanyiddwa nga Saka Airfield wali mu Kichwamba sub-county era nga kigambibwa okuba nti ennyonyi eno nga tena crashinga yasoose kutomera kasolya ka nnyumba emu era bwe yakatomedde olwo yonna n'ekwata omuliro era okusinziira ku Meja Naboth Mugisha omwogezi w'amagye naye nga ku nsonga eza Air Forces yavuddeyo n'agamba nti bakyagezaako okunoonyereza ekyaviiriddeko ennyonyi eno funa obuzibu naye nga ekituufu kyo kiri nti mbweno yabadde accident. So bye bigenda maaso ennaku zino ennyonyi z'amagye tetumanyi ki kizisuula naye nga abakugu bakyagezaako okunoonyereza bazuule ekituufu kyennyini ekiri emabega w'okugwa kwa zino ennyonyi. PROJOURN Media subscribing agwe omupya tweyongereyo.